wadde enku senga kinyiiza nnyo nempulira nga njagala nakkaaba n'ekitiibwa kya Buganda takimanyi ate nga kyekisooka n'olyokozaako endala oluyimba lw'eggwanga nyabo enjawulo esiridde ekyankuba akyantobeza ddala fumita emboozi awo nenkubuliza senga yandibadde omwana okukola ekitiibwa ky'Obuganda ekigumidde obulungi alina sabiti okubeera myaka emeka omwana kasitaweza emyaka 19 awasa n'okuyiga ennyimba zonna ate okukyalira ensiko okuva ku myaka 13 okudda waggulu n'ayiseeko nayina emyaka 45 ng'akyagala jje ajje mukwate mwalabe ate ekirungi mala namutwaleko mu ffumbiro lyange anayinza okukeera ku makya okugumiikiriza omukazi w'emyaka 3 nga takyalirako ku nsiko ate munnange bangi nnyo bakigumiikiririza ddala ebyaddala nnyo n'asalawo bere n'omuntu we naye ng'alyokke bulungi nnyo ddala ng'alina omuntu we naye nga takitwala nga nsonga mwannattu ebyaddala esebo nga ndi naye mu bufumbo wangi nga ndi naye mu bufumbo naye nga omukyala takyaliranga ku nsiko ku myaka 30 esebo senga ebeera laavu ki ebeerawo laavu olw'ensonga nti abantu abamu munnange tebamanyi biki ebitwala omukwano mu maaso oba nfuna mpulira kubanga ekintu ekisinga obukulu nti omuntu yenna bw'abanga olina omuntu gw'oli naye baako ku bintu ebimu by'olina okuba nabyo ku mukyala nga obirinako kale ebimu ebira bibule bubuzi naye ng'obirinako ebimu oba nfuna okugeza enku obuyonjo kuba tojja kuba nanku naye ng'obuyonjo toli oba nfuna nandisose na buyonjo mpulira sooka obuyonjo ozeeko enku oba nfuna ozeeko oluyimba lw'eggwanga olwo oyinza kuba nga tolina nku nga toli muyonjo naye ngaoluyimba lw'eggwanga lusufu kiba kirungi si kibi naye ate no muyambe azifune kiyitirire kibanga bonogamba nti nfumbi ennyama erimu buli kimu naye ate bulamu akatungulu oba nfuna oba ntege ono nzadde omwana wange ndi Sweden mwana muwala alina emyaka 13 naye njagala akyalire ku nsiko omwana osobola okuba nga oyinza okunsindikira akasente ako kubanga olina gw'olina omuntu weeno nemba nga nsobola okumuwa ku ddagala eryo nalikutuusa kuba nyinyo balitwala bangi abalabufu batwala bangi era nagamba nze senga ndaba nzidiridde oba nfuna kansindikawo omwana obimpe wali wajja abindeetere munnange ate nakugamba senga kiryoke ebintu tebiruma tebibalagala tebisiwa omala n'okukwata kunku n'ogenda osamba akapiira koti tewali kibakkiriya basingo father katola basingo kati nganze muwala wange yajja nambuuza naye daddi bangambye nnokera ku makya okukyalira ensiko nekitegeeza ki kati singo father nganze tandisotoga mwana wange omuwala ntino mwana wange olina okusika ensiko nedda taata ate gwe toyina kugamba mwana oba omuwe mudde aze nagamba yes bwabanga kigabe mugambe nti ye nali nkiwuliddeko kirungi naye tujja kufuna omuntu ajja okukikunnyonnyola kuba nze simanyi makulu gaakyo nnyo oba nfuna so si gwe kumugamba nti mwana wange muneba otakola kino obeera kino mukazi abeera bwati no wadde mukwano gwo nnyo atya taata obaako bye weerekera okwogera eri omwana wo era nga nebazanya abaami abalaba nti omukyalo oba yamuleka oba omukyala yafa nasalawo n'agamba abaana bano mubakuziza naye batuuse mu myaka egy'okukyalira ensiko nakubira esimu n'agamba senga njagala okyaleko ewange onyumyeko n'abaana bange bali bokka bali mu myaka okuva ku 13 14 15 18 awo basoma naye mu luwumula luno nfiisizayo olunaku lumu osibeko nabewaako oyogereko nabo ng'omukyala oba ofuna ejjebe ly'abaami so nga gwe si gwe tata kugamba mwana wadde omwana akikugambe ba yakiwuliddewa kuba ye omwana muto oyo aba talina kyasibamu ajja n'akikugamba kuba yakiwulidde otya mu bulalu bwo Melissa okukyalira ensiko ekyo kitegeeza nti n'ogenda kubeera maama omulungi ogenda kubeera maama omulungi omugumiikiriza eri bbaawo kati kikole kubanga gwe kenyini nyini kiyamba gwe ne famire yo obwana okuze ng'ofunye omusajja naye kyowaŋŋambye ekyo ntina omuzadde omusajja ng'ali yeka tekikkirizibwa ekyo mbadde sikimanyi naye ate ekyo kyewamugamba ekyo wazanya paati nnungi kubanga wayita bbali so tewakireeta dayirekiti ti omugaso gw'ekyo kino na kino no oba nfuna gwe maama ali e Sweden maama ali e UK maama ali etaki
bayita taki mami ali California mami ali bambi mutuyamba abaana bammwe mubayise ng'Abaganda Swaziland Finland mubayise ng'Abaganda kiswaze nnyo omwana omuganda okubanga afunye bbaye muganda ng'aba nga talina nku ate munnange ebintu bizibu nnyo ayinza okubeera oti naavayo nga tafunye muzungu obanga omuzungu amufunye naye ne batakwatagana oba kitegedde oba nabeera naye akabanga sinakindi nga muzaddemu n'abaana nga babiri kuba omuzungu takimanyi natalina bwakitwala oba nfuna laba ate bajjagwa ku muganda ng'omuganda yayina ebirowoozo byoba yamutegedde n'amumanya omanye oyinza okubeera n'omuntu naye ng'akumanyi bumanya naye ate nga takutegedde oba nfuna naye kati ate bajja ofuna omusajja obalala ng'akumanyi ate ng'akutegeera oba nfuna nga naawe bw'oli mwesiimye n'atandika okugamba maama ate kiki enku buli kimu kiryoke naye nze golaba oba singa father mbulabiddemu ennaku yagala neyekoona akagere najja ngamba daddi nvudde omusaayi naye simanyi kikitegeeze nga manfudde nze Jacobo Mukama Katonda nnyamba omwana wange ono Mukama Katonda nnyamba omwana wange wuno atandise okukola akagere nnyamba nasindikirawo Saala awo anyambe aleme kufuna omusajja afaanana nze nawe wemanye embeerazo naye nemanyi nyabo genda maaso fumita mboozi kale kati